bingi abasomesa bazenga be mulugunya ku nsake baebwa ng'omusaala nga bagamba ntono ddala era abasinga obungi kyekibalemesa n'okusomesa obulungi abaana baabwe ebibalo biraga nti Uganda erina abasomesa abasuba mbukadde 18 kyokka nga ku baana abasomesa abasuba 36 bakola amasomero ag'obwannannyini era nga bano be basinga okusasula omusaala omutono. Gyebuvuddeko, gavumenti ng'eyita minisitule y'ebyenjigiriza yayongeza ku nsako y'abasomesa abali masomero ga gavumenti abasomesa amasomo ga sayansi olwate abalala ne basigala nga bakukkuluma. Mu mbeera eno abakulembeze abatwala amasomero ag'obwannannyini mu Kampala bakukkulumidde nnyo gavumenti obutafaayo kubatirawo nkola nnambulukufu nabo mwe basobola okuyita okwekulaakulanya. Nga bw'obalabye be bamu ku basinga okulabika nti embeera mu butuufu lwakwesiga bizigo naye bali stressed nnyo. Akulira abasomesa bano nambale Haruna ategezeza nti abasomesa amasomero ag'obwannannyini babe bw'omusaala mutono ddala era tegubamala kweyimirizaawo. Abantu babawa emitwalo 2 omusaala, can you imagine omunene ne bamuwa emitwalo 4 emitwalo 5 nga kwekuli okulya, okupangisa ennyumba, okweyimirizaawo, buli kimu n'okuweerera abaana. Gavumenti yateekawo enkola ya parish development model n'emyoga okulaba nga bannayuganda beekulaakulanya wabula abasomesa bagamba nti tebaziganyuddwamu. Kati ebintu ebyo bye babireeta parish development model emyoga biki tebaagala musomesa kubisemberamu. Bwe bagamba dayeri mwesimanya mugende microfinance support center n'ogamba ntandikirewa. Ayongeddeko nti n'ensimbi zennyini entono ze baali basobodde okusaka mu gavumenti abakulu baazeezibika ne zitabatuukako. So omusomesa n'asigala nga ye akola omulimu ogutendeka oluusi ababbi abatuuka eyo ne basayininga ne zibula ne gusayini ne tusomesa abalungi bapurezidenti baani bonna bonna ne bayita muffe naye ffe nga bwe yakuleka bwakusanga nga tolina woseetudde wadde n'akatono. Mu mbeera eno basazeewo okwegatta n'ekitongole ekya microfinance support center okulaba nga batendekebwa bintu eby'enjawulo ebisobola okubayamba okwekulaakulanya. Bano baliko ensinkano gye babaddemu n'abakulu abatwala ekitongole kino n'eyali minisito mbeezi w'ebyenjigiriza ebisookerwako Rose Nansubuga Seninde. Abasomesa amasomero ag'obwannannyini kati baagala gavumenti egereko omusaala abasomesa amasomero gano gwe balina okutandikirako okufuna. Ye Rose Nansubuga Seninde avumiridde enkola y'abasomesa ey'okukeeza ennyo abaana ku masomero n'okusomesa abayizi mbudde obukyamu n'agamba nti kimenya mateeka. Abaana babakeeza ku makya nnyo saawa 12 ng'omwana bamusuubira okuba mu kibiina oba okubeera ku ssomero saawa 12 ez'akawungeezi oba oluusi saawa 2 ez'ekiro lwe bata abaana ekintu ekitali kya buvunaanyizibwa. Kati n'osanga nti abaana ne ku wiikendi babasomesa ne mu holiday ne babasomesa ate nga bwe banyuka okusoma olweggulo babatika homework mungi ekintu ekitali fair. Ono era akuutidde abasomesa okubeera ekyokulabirako eri abazadde n'abayizi wakati mu lutale eggwanga liririko olw'okulwanyisa ebikolwa eby'obugwenyufu. Tusaba abasomesa babeere abazadde eri abaana baffe. Ebigambo bino ebikwatagana ne homosexuality twagala abasomesa batuyambe nnyo okulaba ng'abaana baffe babalambika abaana baleme okugenda mu bikyamu n'ensobi ezifaanana bwe zityo. Zubairi Lwalira, BBS Terefayina, Ageesigika.